basenga bekola obukeregekerege era kyovola bempombe ezimu tetukyayagala n'abasenga b'abaana bazifumbe kwakiri maama atule ku luwombo lw'omuntu alufumba olw'omuko kuba yalumibwa ekyo ekyenda kye kyekireese omusajja kati ebyo byonna tubibabuulira n'omugamba nti nana ebirala bino waliwo basenga abakayanira okuba basenga lwaki sinze lwaki yalonda obukerege ne butandikira abange lwaki tebafumbibwa muli musitaani muki mungi munnange bwe nayingiza abako nagenda okulaba baleese oluwombo lw'enkoko balutadde mumaaso g'omuko newabaawo omukyala nze namwekengera manyi katonda oluusi ayogerera mu bantu ng'alemedde ku muwumbo gw'emmere wano nengezaako okumugamba semberako wali wano abasavingirawo ng'alemeddewo kati bwe baleeta oluwombo olw'ennyama lwali lujjudde bwe luti nayenda tunuulira ne balusindikayo ew'omuko omuko ne mugamba bwe nalaba zonna bazijjudde ne mugamba olye ku nnyama kati bwe yakwata ekifinza olwoluwombo nalwekengera olaba ebiriwo olaba pulaani eddako oluusi fe abaludde mumikolo tumanya tulina n'abako betutwala mumikolo ne batalyayo kantu naaka n'akamu okusinziira ku bibaddewo omukolo kagubeewo naye ate gulekewo obulamu bw'abantu kati bwe yakwata ekifibwa ti ekyennyama nze olwoluwombo nali nalutidde kati ne mugamba sookera ku nkoko aba kamera gye baagala okukwata ebifaananyi naye ekifo lwakijjamu bwati kimu mu nnyama ono omukyala eyali alemedde ku luwombo n'aluzingako omulundi gumu n'alusindika bwati mu lukuubo n'aluweereza omukyala omulala eyali awo terwadda teyakirya nakikyusa omanyi ebimu tubeerawo awo ku experiensi gye tuyina okutaasa abamu kakati naye era bwe yali omugole bwe okuyita mu bimpimpi omugole bwe yali afulu senga bwe yali afulumya omulenzi katonda ayina bw'ayogera omulenzi eyasitula drooni bwati bwe yasitula drooni n'esitula ekiveera negenda ekisuula mu ntebe y'omuko eno gye bategeka eno eyetuulamu abantu abasatu bestman ne mwanyina w'omulenzi nekigwa be bu neŋamba nenyumiriza ebyuma neŋamba omwana wange linda kutwali ne selekita po nemuga po linda mukatono njagala mwana wange gwe akulembedde abo waliwo ebintu ebiri mu ntebe eyo binzigiremu n'agenda ku kiveera ne mugamba n'omutto gubikkule ogukunkumule agenda okubikkula omutto tetumanya oba entebe ye yali sinywevu ne bagiwagikamu emiti naye nga mulimu piisi z'emiti bwe ziti piisi bbiri nga baazikoze kasalaba omuko waagenda otuula nga kwe baatadde omutto kati ekiveera kino ekyawamattuka ne kijja kigwa nze katonda mwe yayita okuŋŋamba nti n'omutto gubikkule ogukunkumule era oli bwe yakuba ekifaananyi bwati najja naŋŋamba senga ng'akyetolooza omulenzi naŋŋamba ebiri mu ntebe bi bino ne mugamba bizingeko mu kaveera ako obimpe wano ne mugamba era bwe baatuusaawo omulenzi ne mbagamba naye entebe mugikyuse eveewo edde wali tukole omukolo gukole ki gugende mu maaso naye nasigala mmanjayo n'akasente kange naye omuwala namusaasira ne mugamba sente nazikusonyiwa okusinziira ku bugubi bwe nalaba bwe yali akoze eki ayiseemu nze bampaako obutwa naye nga baali tebabuwanze omukolo nagukola katabi gwankomyayo naakalya obutwa emirundi ebiri naye nga tebabutega nze babutega bakoddomi baabwe kati waaliwo omuntu yali atupapya mujjule musookere mukulya musookere mukulya ali omu ku basenga ne mugamba no puroguraamu yaffe egamba nti abakobe bajja tubaanirize tusookere mukubuuza tuva mukubuuza omulenzi asooke bamugjeyo bamuteeke mu ntebe omuwala afulumeyo omulundi ogusooka tulyoke tugende mukulya omukazi n'atwesibako pulaani yakulya kumbe ndowooza alaba ddiiru ye njikola ki njiyiwa naye era twamaliriza abantu 11 fenna tulidde obutwa nze ekyanyamba amazzi g'entebe awaagaga ekitubulu ku nnyanja natuukawo ng'olubuto lwange luzimbye ng'eŋŋoma ne ŋŋamba selekita jaaka ne mugamba omanyi ku mpulira gye mpuliramu olubuto luno nyinza n'obutatuuka waka n'agamba kiki muzeeyi ne mugamba wulira eŋŋoma ne ndukuba nenkwata ne mugamba kamale okunywa ku mazzi gano ag'ennyanja nkwata ne ŋŋenda n'akacupa mba ŋŋenda okusena amazzi nensangawo abasirikale ne baŋŋa okimya eki ku nnyanja obudde buno saawa nga bbiri ne bagamba naye nnoonya kunywa ku mazzi gano omusajja n'akuba wakisa omusirikale gwe nasanga bakuuma ku nnyanja.